Shadi ya nakalembe w'emyaka 5 yatiddwa muganzi we Amos Masereke w'emyaka 5 ng'ete muli badde omukiro ekisizo lwaleero. Tumanye tulina mbuno balina lutalo wabula naffe tuwulidde buwulizi munnaakoze eki baamuse naye nga nze nga bwe ndabye ku mayiti eri kiraga nti bambi bwe yamaze omusaala bwali bwe yajjayo ekisa ateeka okuba yakoze eki yamwegadde kuba nze abadde ati yabadde afukamidde ennyumba tugisanze mmanju nzigule nga naye akoze ekikolwa ekyo takola ki talabikako tukubira poliisi poliisi ne tukwatira wamu nayo ntusobola okuba nga tukoze eki nga tumukwata kigaiwa nti olubadde okuta nakalemi n'agenda wa mukwano Adam Kakayire w'abaasula kikoba mulemedde ku nakubira mukama waabwe n'atandika okuba amasimu ne bakizuula nti ase mukazi we kofeyi gwe omuntu alinaewo ate ekikwebasagano kiki tufa tetugenda kukkiriza kukola ki kwebaka wano n'addayo n'akomawo ogwokubiri era n'ayogera ekyo kyekimu netumugamba akati awo kwekubira mukama wange abantu balabudde abakazi abakulu bakomye okuganza abavubuka batalina buvunaanyizibwa bannange twepimire ku myaka ekyamazima omuvubuka abadde muto nnyo ku ki ku mwana kati mu buli ngeri yonna ensasage buli lwegwawo naye abavubuka endowooza yaabwe eba ntono ndowooza n'enjaga eyo ejja omuntu kumbeera n'okunywa omwenge ogususe n'ebintu ebyokweraguza omutali makulu abantu bebafudde ng'akabonero ati jjajja bbaamu aŋŋambye robina namatova amyuka ssente b'ekitondo avubindi temwerikoleddwa ŋŋenza okutuuka nga omukyala afukamidde bulungi nga yeebasebwa ati naye nga ensingo baagisaze ng'asala embuzi tetuyinza babuulira obuzibu buvudde ku ki kubanga babadde batambula babiri babadde bakuba ekipakasi kyabwe babiri ne badda babiri ne bannyuka ne bamala okulya ne baddayo era babiri mu kiseera kino abooluganda bagenda mu maaso n'okola ku nteekateeka ez'okuziika kyokka mukuba naale baagala nnyaabwe azikibwa ku kibanja kye ate nga bba Samuel Kwago ngeno yali yanoobayagala amutwale ku kijja kya famire kubanga yamuwasa mpeta endowooza yange maama temumwambusa eri muziki kati abaana bano baabakakasa nti wano tebagenda nze lwaki nnengeza wantu bano abaana basobola okwekyusa enkya ne batunda wano ne batunda maama waabwe Lukwago yogedde ku ngeri Masereka yamusikulako mukyala we walinamu abaana 7 gadde amaka g'omugenzi yamuggyawo wano wennyini e Luteeta n'amutwala ekyandika adde amazeeyo ebbanga naye ebya mwaka nga gumu ng'amuggye mu maka wano nekyatukubye enkiko okuwulira nti ate yamutemyeko yamusazeeko ensingo osabe kasenu kagere naye eddwali kaseera bakusakidde eggulu eino lwabukadde TV